Tusinzira Kampala Uganda mujebale ko mwebale nyo kubanga mtu goberera nze waso Emmanuel muli mutya mikono jaffe je musinzira yo na TV industry je ko myo kuberanga eri competitive je bakomyo kuagala buli TV yo kuwamba no capturing attention ya abantu na balabi TV je zikomyo kuleta emiula kumpeo je bakomyo kuleta abana abatu kulanga abana abamata ngo mwana ali current ayogeza basajjo kwa mu Kampala ye mwana omwana manyikidwa nga Linda Dane. Yes, Linda Dane ono aye mwala akola ne Dagi Nice ku program jibaita The Beat. Eya kaongezi chiwala chimyufu chitukula chieru yeru chiria wa chiwala cha kazigo. Omubiri kwe guli of course toenza chinyoma cause cha akola mu. Omwala ono ibintu bizibu. Je bakomye okwagala stilo okongera okufuna attention y'abantu. Je bakomye okuteeka abana abambala mu butufu nola bango mwana ayambadde engoye nga nyimpi zikomeri kutandika kuletera abantu bizibu nga bali ku set. Of recent wano babakulu ba NTV bola bayifani byola bakebyo byabadde live kumpeo bagenda bachaza group yabavubuka babaleta ku set baje of course ngemu nachaza bagenyi ni baje ku set embozi ne kwajja kati mvuko ekola wa mkati chat ka ready oyo ku screen munange yachigudde ko mu studio obechura chap kwe kwenyeza ko bina simanyi oba chamukozeji oba yalingizatia omusajja oba esi za mukubye feeling ine zero kazi stukira mu studio nalyo kajerega muganda wange reputation yego la wet twagenza okulaba ka camera aba mukubazi shots anonya we omanya msere bisinga abasajja omula bidanti abasajja musajja embere vude avude mu mbera omusajja nako kwata musajja nako musajja atambula kute munsawo bili omuntu guno gamba hi what is going on here gonje chigereze nyo obango wado nyimya no musajja ngo oli mukazi ndole bango musajja ranso kwata munsawo yefura tereze nsawo zombie zeze mpale nedda balatereza nsaba balatereza nankani nedde mu position ulunji nyo kubanga ega neva mu line ne noha logane tuli wano kado mvubuka bambi omwala bayageze namku yageze namukola atya omvubuka nava mu mbera maso ga kamera mu studio omutaka ne yeriga direct nageze okulaba akubye kona nga ali ati yechi semu pale wetegeza kafani yako nabe nga yechi sati kati muna yakanyiza kwebuzabuza bwachuka buyekwe kwenye alingo lugavu lwagalo konona bwajira bwati konzo mvuka abadde kibwachuka kaira bakore hagena kava mu kamera ne kamuloko openyire nga waye yeti yeres ninga bane chechiri wano so bambi kibinyo echa kutuseko ku set muzajja mukuru ne nga bana bizibu byani bizibu bya kuteka mwala mu myufu nga yamba do buntu obumpi ku set no mvuka. Of course nembero jitegera omwala enanyumye obo obumunya ko bulungi atukula skati ekomeri ebisambi bya yero kwegamba you know what you expect obo jitegera so lodi yavute mu mera lodi embera ne mutabuka ko natabukira ku set maso ga TV mu kamera mwenyine nyine era akatambi kali ku social media kali mukutanya yaka kali nga mizo zibule mwaka gabana uli mwaka gabana bambi lodi yachigudde ko yageze maso ka kamera eno dagina isi ye fula nyonyora eno gaiba bamugamba wevinga bwachuka wevinga bwajira bwati mutufu singa ayane nyo producer naye mutusomera kuoka bampa wachiri kuoka bampa obakuba wakalanga wakwa kama nguma ngwao eh obakale solo video yo ruyimba omuntu azukeleze na mamuletse kumbeo wayanelegera kumbeo ningacha chiri wana anyway mugezo kutusa munyambala yaba abana otherwise munja kwetera abantu bizibu nenga Linda Dane yatukula sagana kulimbe ye atukula